Some of them come out, right? After training, by Chirundi Chabyonna, Cha Club Yafe Express, basoka na kutestinga onako lumande. Chirundi mu club, tutuina funa mulwadde yenna, ya tutuina mulwadde yenna, mulwadde wa COVID. Chovola wa basambi bonna basobola okwita mu training, ojako musambi omukayiwa injuries, China injuries, na basigadde bonna bali bulungi. Tandise ne light training, tandise ne fitness coach, headed, atandise nabo, then later, twagala kulaba bali batya, coach Odoch, n'atwala training, nti naye ni right, kulaba nga ekyalo kugenda okwongerezaako training yaffe, kulaba nga abasambi baffe, babeera bulungi, n'okubeera nga league egenda kudda mu Feb. Nga tusobola okufuna friend as much as ezimala okulaba nga twekuumira ku mutindo omutuufu.